So ladies and gentlemen, with a big round, even if you're seated, wherever you are, help me make some noise for the funniest man in Uganda here to entertain you for a very long time, MC Mariachi! Yes, sir! Yeah. Yes, sir! Yes, sir! Thank you very much. Mumwezo gokulia seda tegoya gala kuboga ochulira eko kobajirese kunyiranga muumbo ina oh my god goya gala chentule ezili mukamulali banna mu December guno mwezi gwakulia sente kati abasama bazze omwana yagala kufuna ku banna Uganda abadde mbazungu agende ko mukale ya bulaka akwegombye chuya mgero tukelinge kundi kulinga munyoro bweli akumuza wabachi kukuta buku kusimuna tumiro buchala nga bweka nanga maria chi obugalo potable days mwe kubira kubugalo bulira magumba lokambula ngo linga akoloko se file banango bukazi obuti akaza abatono batama bani kamba buli obutono busana musajja do mukazi nina nakalamba langa ava ku mpiso bananga ha nedda mbabuli ya mazima bukazi obuti kale mulimu obutini obuyo just obuli media msi butono bonna baliwe chikacho obutini kana akakazi ko sanga nga keyambu deka nika kali kapega kapena nika kuleta feeling nga kutundu kecha makali potebo ochulia nye mulimu no mukazi atage janga lingo okulia kuluna ku olukuru naye atatama najja munnika najiteka ku kate ningo gamba agenda kulaba maso ku lutimbe nge pale bwetu alinga lino kula ka film ya amini e pale kali no gamba agenda fafagana na mbogo agenda fafagana nachi bannanga atena basajja mwinkubulya omusajja agenda jando omukazi nga munene kati nalaba banneiba yaze na katini akalezeeko kati n'omusajja naye n'agamba naye kandere ku wange kumbe owuwe alinga kira bwati alinga gavumenti kati amulera amumenya omukazi wambuza dadi owulira oti tioli mutoa kumbe amukoye omukazi yogera tikyobadde ki no problemu ayo gera ngambega kumbe omukazi amumenya otulia naye omunyiwe njaga kwoge omunyiwe njaga bobo gera amazima tibakola nsobi elo olumugamba dadi owulira oti anyumemenya bayo nawe bobo nse bogera ze kubulya amatafu abandike basungo kuba create omunigo solo mugamba tadi story tate tugenda ku fundraid wali yoti kamilioni agenda kola kuyimba sente meka mutwalo gumpe nyimbe nyimba ze abandike bali create bali creative nyo otulia eza kubulya amazima elo elo munigo omuwo mutwalo natandika nze filimu tawo Mfuwa. Chemono na center, wabali kuli yeti kwenye kwanga li hawa nduze ndi agara nyo. Nabade tambla, nabade au kugemu au kujinja loti. Ngeze kushopingo, maena inata nso gendayo. Kati haba kaka, patambula no wana. Newo ya huli ya umu mugaga no mwavu vannange, sende yesi kalize chitiwa. Akana kwa mugaga, bayi ingitene mama wako, bata nso kushopinga. Kati akango manya habana, kava kumama, kagenda katambula, kano nyawali game. Kala babi game, imoto kabi habana, webili.
katikali kabula katimukubula katandika okubuza mami wakala zewa afanda akasanga kabuza baby wanji where from I came with my mother I can't see I don't know what's wrong here katasikali akabuza bubera creative do you know the name of your mom yeah it's called madam Anne. Okay what is your name I'm Rachel do you know the number of your mother yes 0775 69 83 84 call I'm stranded Oudevye chikaka katuwo munaku abule awu munaku nebu abulo mulaba bangi ko kenonya okubika nayo Adaskali amubuza wazinani wazinani mama uyani batikeza ku CBS omwana alondeddwa omwana alondeddwa empale ya bituli alina amatamalinga alina amambuluga omwana talina linnya tayogera alabika kasiro jogola banze kambabuli amazima fe we twasomera twabonaabona nnyo nze malya kikomulaba fe twasomera mu government bonna basomere essomero lyosomeramu ngaakuliraanye wano talina kyayinza kukulagirira ananagira wandali uno tayogera kwe gambo lina damage zituddemu wakati wane bwobuuza answer cheri wano agendo chimalanga madamu abuuza who's talking twetwasomera twabonabona twaliko munze kubulira amazima tiryayinza kulagira uno tukange nalye natunulanga ekidiyeri Kadi petunyo chulia tomante mfe ba obi ba fe baswaza kadi maeti bambuza obi wange ba obi ba fosanga ye chairman wa stage ya boda ochulia obi wo mulalo sanga ya ine sawo ku chalo ochwe ba obi ba fe betuina omulala ye experience kusime misingi beba obi betuina niyele baba mwesi nza kubulia ne abana baba gagga ochulia basomede ku Zohana victorious obi amusanga ku airport amusanga ku embassy amusanga mu America ne kanga Rachel it's some time You live in USA. Yeah, it is 5 years now. Hey, oh my God. What are you doing here? I'm an ambassador. Oh, Lida, Besanze. What about you? I'm heading to Canada also, the other state. What are you doing? Finishing my course of a lawyer. Okay, we meet. Hey, my God, Wazala. Not yet. My guy just constructing our home in Las Vegas. Udiaslas. Kakati abana abantu bonna basome besanga mukatale amwekanga n'omwekanga Rachel wabaki mune nazaala bana bameka nina bana kati olagawa nina ebizibu bange bamusiba kiki yakula embizi enzibe sebo mkulu gashumba sasa kulaba kale sebo tulabye badde mugwanga badde nge bitawanya that's normal your life ya abantu abaina sindi twita mukusomozebwa wachulira katewa muboza mucharogo wa wasa wa msinka na wa asaga tsanga de kogera nyo bya bufumbo bwange na kale nga we just tono nyo okay you know nali ngenze nali Australia okay nali Australia nali ngenze kufuna ice cream nisanga kana kali kalunji ne babuze gasumbo lya ice cream ku butobo to mugagga kula tuba mu bya kito always okyulya bya bya kigagga yamusanga Australia kati omunaku wa mukyaza abanaku ba bakyaza bamukyaziza ku sita UBC agagga ba bakyaze ni TV bambuza mukulu kibiri go mwami wo wamusanga batukula bamunange batugambi wasima tuka babbi bamubulizaho nga basita tumira omusomesa aliyo ngene suti ekuluma oyagala gye makingira mu bibuuzo ola ndi kati sene ze saluba dola jendi tonekola mu mulimu yanguwa kubanja nali nyanjula ngoli mu ngereza seta sente zente kulo mulimu gwenyuma ngunsome okusoma kuyamba ki Simasoma, weriro, simanya. Aro soma sabatu kube migo. Tugenda soma ku Equator, sisulanga nawo. Soma sawa manyira banna. Niba kuchike emigo egy'obweru. Osoma Equator, tugenda jiri atetundibwa. Wanjiri baby, how are you? I'm coming. Oh my God.
tumira abakyala nga alina amatama gasinga akabi nasasi okulaba yugulira waggulu olinga penguin mulimu abasajja abendalungumusa n'okuwasa bannyinaze naye noba ne mukoddomiwo nga bannanga mbalamu amaanyi kaseera mwanyoko nakkubira baaba wangi muko bamuyodaido bannanga olwentugalabe kyokka ate gwe n'omunona kyokka yakalakata mwannyoko ate gwe genyini n'omunona i bannange bintu bya mukama bibuzaabuza bannange muvakisi kulikayo mu amerika muva wala asasi okulaase wawulonyirira ho ninga emmotoka za fino ziba zinyirira kubambalimu mulamu oh ekitiibwa asasi okulaba flanka gashumba taata mumupeera obugalo omukulu flanka gashumba obadde wooli kati bakwongera bibi singa twakubidde dda paatulo nabamuya bannaag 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 vai sokove vai bannaag uganda esisimuse uganda esisimuse uganda esisimuse omuganda azirika alaba azirisaako limu bannaayo gashumba flank gyobadde babadde bakusasula busasuzi batulimba oli musibe ne bannaage gasumba kyonkoze bannange gasumba fulaka gasumba fulaka gasumba kimanyi mpere empewo zitandise okujja gasumba nze jajjaawe mwongere emitwalanga gasumba bakulubaala omubbi atakyala bagaba singa egayi atulya bantwala nga mukanula maaso mwawuzanga siina mulamu omwana yanzunza paka waabwe taata owekitiibwa gashumba neyanza neyanze bali mupere ku bugalo fulanka gashumba bannange taata ebalenye bali eddala mukulu gashumba taata sisimuka uganda era kati siinza kuddamu kwebaka nsisimuse taata mbadde muwebake uganda abazinaabano kubagatandika omwita mumaaso kaseera bagenda mubiigo mama kampame kumbe tajja kulya muntu niyenza taata zoke nebakemesaati nagula endala zebiri muleke ga nti nabasa musoga mukibye ku kintu kyomusoga kisobola kubasa ggwanga naye tategeera kyokka mbabu musoga bambi abiwulira twawuka naye ekyanga baba tenda kunswaza obeera onkalakata bw oti mu bantu neyigaana tojja jige makulu tosobola kubeagana muganda bwobongo bwe balina omuganda omukyaze waka naiti egi okiwulira n'amanya weoteeka sente n'afuluma kamalova mu kiigolozi agenze kweyamba kumba akubira bannessimu kayongo genda kuzzaawo obuzzae bwe muyingira mubogole lumunzirike bannanga baganda sisobola kangende mweri eggwanga eritapulaninga ambeere naye nakiwulira bannange museka naye firimu eryekakati ategera oluganda oba nsikyuse nzire mu luzungu lulimi ndumanyi do you understand luganda swahili kyenyankole lutoro english swahili sasa we nakamatamatako yangu hakuna mchezo mimi napeleka sana hakuna mchezo mimi napeleka nangangalangala wowe sasa wewe yuko pesa ngani hakuna mchezo tangatanga thank you very much bless ya bless clear process clear process yaaah kulugasumba okinkoze taata nyanze taata neyanze gemunamu bali kuboganize day kawala konkalaba kali kambasada kafuliseeru naye ffe bannyinaffe atunda ntula ibanna kasanga kali kuli ku billboard kona kali apituyola naye gasumba mwane muli organized bano oba bakita ffe baalikuki bannaaga kitawo naffe naatereka yadde ejjeeke simanyi babuzeyi kibaligubaolikuki bannaage tasanebwoba otambudde ogenda nogenda emunyonyo
nogende kabala gala tosoagana sanga kamutoka kadagala ganda buno bulekana era bubera nankulabye nansana bubereje bulekana obulya balekana ntu sento sokuba emyaso nyampa nyampo fuba fuba tulika tuliko yenge dobo botede ntu semuzami lokoke gomba ntu sento somunange olemedde mukasavu jangu teke mukanana ntu sento bubereyo toyinza busanga era bakasumba je basula ngakanonya yochi Ayeba senga kale katandika kali munyonyo kale kana abagaga abagaga ntuso kube myasonya mpanya mpofuwa fuwa tulika tulika patuleva mabega sawo muganda bamutwala ne kayaya nawe rikati chesi wagira musoka na mutolo kweza alamu tuchisoboka endingidi ochulira ne jita tebeza alamu baza aladungu temukirizibwa nabagamba omwana ali creative bazali bo muganda omubbi No mutoro fala bana emiti mechi nayo mwana azaliwo muganda ku muganda ku miaka mukaga saba poloti mbabulira amazima mayaba lokole bali creative yedini etayi ya luyimba ninga ate bayimba omulokole chibawo chakola chaba abalokole tubasaba bali muno mwine kintu kyomwogera mu church simanya fire mutu yambe mwabule mu abantu bwa mwina kuogera chigambe cho basivilia ni badena ba majeba dorugamba fire bano bakume mutu yambe buyana